Ba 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 ba, I can see your body move. You may set you down, but baby, cover. Kwanza bakubikubira Polina machuka, cause I think that's what you want, cause I'm cool, but you will go fire. Life for me, no fire. Come on, we do that bad way. I tell you, come on, we do that bad way. Baby, to be calling, I tell you, baby, to be calling, Bang, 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 bang. Yaya. What a song from Nina Rose. Dakika 45 zaakata z'amakya g'olunaku olwaleero. Dr. T Naye Sente Dr. T watamira nnyo Nina Rose, ate okuva lwe bamukutwalako watufuukira ekizibu. Kiriza nti omukazi yagenda. Nedda, muganda wange. Ennyimba ezitali zize ozimuwa. Obufumbo bw'ebiseera bino bulinga buli kiyita mu luggya. Obwa contract. Ajja kukomawo. Tasobola. That goes around. Tasobola, omukazi yagajja nnyo wali omukonzi bya. History keeps on repeating Naye itself. Walaba nti nno Nina Rose okuva we yagenda eri n'ava eno ewatyamale yagejja. Ago Omukazi wali obadde manakunaku. omukola ki? Omuggo gwa Musa ali ogususa Ago nnyo oba? manakunaku, manakunaku. Omuggo gwa Musa gwali kuyamba ddi? Nedda, kiri bwe kiti, yagenda kuwummula kubanga abagagga bavuga emmotoka ennene ne bavuga ne ku Vitz. Kati eyo gye yagenda ewa Andre ali mu kuvuga Vitz, agenda kukomawo eno mu hard body anyumirwe obulamu. Nze mbabuulira, Anyumirwe ekyobulamu ng'eri mu bulamu anyumirwa. bw'ensi eno, Mukama n'akusuula ku basajja babiri, asooka Suuna Ben, n'akusuula ku musajja Dr. Tiamala, aba amaze ennakuyo. Era abakyala abali eyo ng'obukwano gukubonyaabwe. Asooka ani? Suuna Ben, amatendo ga Suuna Ben. Naye Suuna Ben yakukoze eki? Wulira. Alina kye yakuwadde kiki? Suuna Ben alimu ebirungo 5 ebyenjawulo ebitasangibwa Tuve ku Suuna Ben. Wulira nambwayo. Eh. Suuna Ben alimu ebirungo 5 ebitasangibwa mu kyakunywa kirala. Suuna Ben alimu eddekende. Ah, Suuna Ben tujja muzza. Tujja Suuna Ben muzza. awunya akawoowo. Tujja muzza. Proteins, carbohydrates. Akayimba. Carbon dioxide. Naye wasooka kuneebuzaako ng'oyogera ku bisuuna Ben. Tusanyusa okulaba Nambwayo. Eh. Ogamba otya? Amanya Mary Nambwayo, Maama Lugambo. Bw'oba onjagala ogenda ku page yange, Mary Nambwayo. Weewaawo. Aka kayimba kavudde wa Karole Kasita, yaka premierinze ku Sunday eno wali eri ku Top Cat. Ayimba bulungi lwakuba yebamba nnyo. Akola ki? Ayimba bulungi. She's good and she's my friend, naye maama, Yebamba. Waliwo omuntu Twagala okulaba. Yasinga Shiba. Nati kiri bwekito, okwebamba kwa mirundi esatu. Shiba ate bw'aba yeebamba olaba akagiti, naye ate ono akadumpuni okalaba, enjawulo eri mu makkati awo. Kayimba Bababan kava wa Karole Kasita, yaka premierinze n'asala ne keeki. Eh. Gwamanye ekyabadde wali, abayimbi Amanyi, babaddewo, era ng'abaalimu ba Spice Dana bonna babaddewo. Kaakati tugende ewa Seggirinya. Bibi bibi bibi, si bibi biri awo ebito webityo. Agamba Era ki? abantu bagamba onaavaamu atya? Seggirinya ye tannayogera, wabula nga bamututte dda mu kkooti olw'ebyobuyigirize. Kaakati tuweeko ku ono agamba nti no client we Kidandala yamutuukiridde n'agamba Seggirinya ebyobuyigirize bwe tebiki biri awo matankane ng'empale zaki. Gamba zaba 7 ekyavaawo zaba FDC. Commission ne mu UNEB, ebintu byetwavuddemu nga biraga nti omukulu oyo teyasoma, era twakitutte mu kooti, kooti yegenda okusalawo, naye naye akkirizibwa okujja yewaaneko yewozeeko. Okusinza ku biwandiiko bye tulina, UNEB egamba yasangulawo erinnya ly'omwana omuwala n'ateekawo erinnya lye, biwandiiko byonna ebya S4 ne bya S6, ate nga bwe yagenda mu Electoral Commission amannya 10 agasemba abantu teyagateekako. Ensonga ziri mu maaso ga kooti. Omanyi fe olugambo tulujja buli wamu. Twatuuseeko eri omukyala wa Seggirinya oli Gulikisi, naye abasajja emubanga muwasa oba emubanga nga mugize. Weyambise kyewayogedde mu production. Nti ki banga mugize mugiranga wemugenda okuteeka ne musooka ne mwekenneenyawo. Okitegedde? Twagudde ku Gulikisi ngagamba nze oyo ex wange, nabagamba nti sinamuki, sinamukomole. Okitegedde? Kyova olaba erinnya lye lya Richard gye lyava nga muwakana, naye nze njogera mazima. Ama ex vaayo bagamba amazima wekiba nga kisoboka. Bayita Kidandali, ogenda okutwala Segirinya mu kooti kubanga wafuna akasajja n'akuwininga. Era nsaba Segirinya Muhammad oveeyo obulire abantu amazima, obalage empapula entuufu, oyo Kidandali aswale. Naye abantu ba NUP kyewuunyisa, lwaki buli omu akuba munne? Lwaki temwebereramu b1 n'ekirala? Alina akagambo ex wange kayongerako ako. Naye oba abakazi tebakkiriza nga omusajja Ex, Akukyaye, lwaki obeera omusajja tomuleka? Jjukiza ex wange. Eh. Naye baaba, nze maama wange Nakijoba yaŋŋamba nti mwana wange gwosembayo, bakamwana abalala saabaagala. Kati essuubi lisigaddemu ggwe okundeetera ekimyula.